Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Butere, wali kumukutu kwa Uganda Byogere, yadaje sisi lukupa tenga atulaba, kwe wali nye wali redala, Uganda sumbude, atulaba, atwe kumideko, atuweira kuhuli kanaku, kwe wali nye wali redala mganda wange, na salamu alaikum yonaje msizi lukupa tenga atulaba wa Islamu, mawanga genja ulo, mchungu ebyenja ulo, baganda wange wa SN Powers, Cash Madam, Johannesburg, Mama Robina, UK, Mama Wakaya Wisdom, mwena mwe bali nyo badala kwa tenga mtulaba aba sharing obutamine mubuzene mchonga mugu nyisa injili ya Uganda Byogere muri mugwa tenu gwe mukolera dala na baganda bange ate gwa atala babulabi no subscribe ngano subscribe ate gwa singa kubango bo tuki de dala family atagera kwa tenga ba oluberera nzeka kalam de asa mwe bali de dala kuri ku UPR zo tsinzi do kwa tenga tu kwa saganya bona otwasi ba tu bwa mwe twaga kwatira so tulako wano tulako wali katire kuli mukanga deni ka wano tudo kuba tenga tukwasaganya ensonga onaku lwalero nine saba ka Simon Peter abandi mmanyinga yanga zonto but karakteringo jivudde ko tubira wale tubira mu bintu bisi yes that's why mulaba ku suit so we bali kunyuma amina de yanzi zo ku kumkisa guno esebo ko wano neba za abagoberera kutubo nabagoberera mikutu emirala ifanna konge ejijo kubanga abantu abo gendo kwekanga ngobulya obeba mu beba muna abulioma nyimirwa ko chaulira nga ayagala eran falo mukisa guno okubagaliza olunaku olwaleero olulungi yonna gye muli abali mu kyombo ky'abawalabu abagenda okuba ekyeyo yonna gye muli mukama mumwekwase nsooka okuyozaayozajjo abalayidde n'okusaasira abannayuganda n'abantu abamu ate bba babadde mu kiyongobero ate kitya nga nange nze omu ku baakibaddemu naye olw'embeera y'obudde okuba yabadde obudde bwadembeera y'obudde mbadde mmanyi nti ate abamusajja adalayira ate nga mwemuli mu kiyongobero kunzisabitegere nabitegeera nageza ennyo nga zaganzuira ssaawa ndowooza ssatu ekiro kutandika okutegeera nenfunamu okolayini abagenyi babadde bangi nnyo abagenyi nakoma okumanya nga bali anamba biri nagenza okwekanga nga ate buli omu bapresident babadde musanvu abazze oba abakungu abakungu bagatta omukungu ogatta abakungu 11 out of 42 abaali bateekeddwa okuba ku mukolo naye ng'abasinga ku bbo yadde n'okusindika vice we ng'asindika artist bano abaduumira abeero DU ku bitundu aba kansala wabaawo ebibuzo bingi ate naddayo baadde basembayo nnaku olukulu ebintu ebityo nebagamba nti oba oli awo ebiseera ebisinga tukirizo batugaane natunuulidde olunaku lwa jjo nga omukolo guli mu East Africa naye nga ne chairman wa East African Community omukolo teyagubaddyo naye mu bigambo by'omukulu yayogedde najjemu ebigambo bibiri bye tuyinza okubaganyako ebirowoozo obulungi omulala ogutali leero ekisooka Katonda wa Africa Katonda w'omuddugavu ekyokubiri mu bigambo by'omukulembeze yabadde agezaako okugamba nti ayagala okugatta owulira nga ebigambo bibirimu okwagala okugatta East Africa ekirungi era ekisembayo naye nga tonna bakugatta East Africa gwe gugo wano mwegase muli bumu ewaffe wano mwe mwegase muli bumu waliwo anakkiriza emize gyammwe gye mukola eno mugende nga mugisaasaanyiza bbo ekibuuzo kinene njagala tuddeyo mabega nnyo
tutandikira lukumi mube nankaga mwesatu Dr. Kwame Nkrumah yondi mwogerako nnyo kubanga abantu bali mukumutegeera era nsaba abazadde abaana abato bano tubasomese Dr. Kwame Nkrumah yaani yayogera biki yabagamba nti Gana okufuna obwetwaze tekimala okuleka ng'ensi za Afrika zonna zegasse wamu ne tuba nga tuyina eggye limu wano ame tuyina ssente emu wano kalense tulina omukulembeze omu nga buli kimu kiri kimu tuyina banka etya banka emu nga emikago tulina omukago ogumu ogufena ogukola ki ogutugatta nga Afrika Dr. Kwame Nkrumah bye yayogera byonna byafa toge ensonga ezabitano nnyingi batandika Organization of African Union mu 1963 egyetambula ejetambula nepondoka negwanga amanyi nekomawo bechu luvanyuma nyojo lyabalamu nnyo ate mu 1999 Gaddafi agamba tutandike wa African Union 2020 nga mwenda ogwo mwenda 1999 bagenda batule Libya sati nga bagamba tukoze teke wa African Union 2020 tubere wamu abamira bakulembeze nga nayagala ogatta wano leero okugatta bali neti yali yalemu okuwuliriza ani Gaddafi basobola okwegatta bakole ekintu ekyawamu okufa kwa Gaddafi abadde muwulira nga agamba nti abazungu baawonera watono nnyo okukubwa amagye ga Afrika gali gegasewamu okutwalaganya bali baagala kutwalaganya Gaddafi kakati kye kyali kirina okuba ekitono naye bwaki yagenda Buli kibiina bwe batandika organization yonna yegandi batutte bandisobodde Afrika ekizibu Afrika twenyuma kati banayuganda olwokubana ffe tuli Afrika twetwalira mukwenyuma nti ebintu balimuntu bisobole nga tuwoza titubikola ki tetubisobola nanyumirwa nnyo bannayuganda mbeebaza twali tutandika kampeyini ezo eziwedde balina ebigambo bye baakozesanga ng'ebigambo ebyo byabumalirivu nga bagamba weyali moving dictator weyali moving nga balina ebigambo bibaleese eŋŋombo nga z'amaanyi ngera owulira nnungi tugenda ntebe mu ntebe tugenda ntebe mu ntebe ng'owulira abaana bamativu era baakikola bo baakola ogwa Nja nakubuulira ensonga lwaki omuntu awangula akalu ne batamulangira nti awangula. Leero kye tugendako. Ati byonna byebyo. Batandika okutunuulira Pulezidenti Museveni agamba nti ayagala kugatta nsi za East Africa. Ewuwo abaana ababo bali mu safe houses, bali mu makomera abamu lwa byabufuzi. Kakati egyo emisajja ogenda otwala e Kenya. Nabo bayigirize nti abantu babagira bwe bati. Munnange Uganda ogiraba. Yo ate endala nnyo. Buli nsi ziba n'obunafu bwazo naye guba onagenda ng'okola research bulizo ojalaba nga Uganda ndala nnyo ku nsi ziri ebyobufuzi bya Uganda bye bisinga okuba ebibi mu East Africa bibi tutunuulira waleeno Uganda Uganda ebyobufuzi bya Uganda bye bisinga okuba obubi mu East Africa obubbi wano bwe businga Uhuru Kenyatta mwetefuteefu okugumira obubbi olina amasanyalaze yakeewuwa omanye nga gye batemamu kati Otekako emitwalo etaano n'ekisi bbiri nga tekuli. Kagamba ebintu bitya otekutegeerekeka. Nga n'omubbi bamutunuulira ne bamulaba naye nga tewali solution ya mubbi. Naye yabagugumula mula style. Okugugumula ng'otudde eri. Yabagamba ti. Kakala, kiriza obagaana. Okugatta East Africa kirungi. Okugatta Africa kirungi. Naye sooka tutunuulireku. Biki bye bataddewo k'ebbanga lyonna bibadde successful. Bwe biba byagamba okuba successful kye kyabisuula n'ebitaba successful. Tutunuulire tutandikire ku preferential trade area twalina wano PTA nga ensi zisazeewo nti tujja kusobolagananga ebintu ebiva eno mu East African Community bijje eno mu sadaka wansi mu Southern Africa tubenga tusobola okutradingira wamu n'ebikola ki n'ebigaana yayite wano bituuka mu 9 mu gumu awo ne bagamba akati ate tuteekewo ekirala tukituume commercial common market mu Eastern and Southern Africa bakitaddewo kiri successful Ndi kyandibadde kyangu kale amawanga ye kyavaawo kubanga Africa bagitemamu bagambe nti waliwo West Africa, waliwo East Africa, waliwo South Africa, Maghreb region lwaki ye yawudde ku bano buli bwomu ali wamu. Singa twategeera nti okwegatta kyamakulu kyandibadde ensi yange Africa singa tuli wala nnyo. Wano nja kupointinga president w'eggwanga lyange ng'omuntu azana individio nti ayagala omuwulira nti kati awulira ayagala. Kati kimuzeemu kati ate abaana beerabira nti NRM ekibiina ekiri mu buyinza kyali kibiina kyabayinga kiwoze labor group wabula tekyali kibiina kyabyabufuzi ekyajja nga kirina omusingi gw'ebyobufuzi kyajjira ku musingi gwakubanga kyali kyabayeekera bavudde mu Furunasa bazze bakitaddemu nti nationalism army ne bakola eggye eryawamba oluvannyuma ne bakola political wing yaabwe ne bagituma National Resistance Movement kitegeeza kiri kyasigala nga kye baazimbirako kye bagirako kye kituufu ekyasooka kye kikulu akakoweko we kakulira ekirevu
kati kitegeza toyina ngeri yogenda gamba nti bana bali bwe bati kumaka ti yenne isa yabwe bebo nati bali bali banunuzi bali bayeke bali bayeke batu kayafuka banunuzi banunulani banunulani gwe bangamati banunula gundi benunulira bakole bibagalira bibakola kakati mwe bate munna bakwasaganya bigendererwa byamwe nabali mugenda batuza mutya omuntu bagamba ja mtu egate nenga tatula ku meza yayo gendereritwe egate Neta alese bintu bigenda baga tanti kati kwena kola tanti twagala okubanga akatali tukakula bwetuti twagala tukubula omukulembeza atya omu mwene kisanja mukitigatiga muntu omufuze emyaka 40 oliagamba emyaka 10 constitution bwegamba ne bobo yagala otatogenda kuddako kakati olabanga baliwo olugendo lunene kakati olugendo kuba nene tuluveeko ku basajja abakulu mu abaana abato n'abato abakusinga betwagala kati okuzimba Eranja kusaba mu program zo olete ku bintu ebifanana ko bwe bityo Africa twabulirawo wowe tulina okuze bukulira amaaso okay lera saba kati njaga tsoke tunuliyo ku mukolo gena kusonyiwo kuteka yes sina ta mukolo wetugendo tunulira tugendo tunulira kuba kungu abazi abakungu abazi relationship ya abakungu abo okuba mawanga ago ne gwanga ya Uganda yes tunulire South Africa ya sense omchala nerindi honorable wa with South Africa then South Ramaphosa na atajja ya Ramaphosa yes na atajja na ashindi kwa mubaka yes. Oyo Sudan ya sindi se na president yake ya vice president najja vice najja nguni ya ze sabakil ya ze Rwanda ya sindi se mubaka ne tutunulira na Zimbabwe Zimbabwe ya ze ne masoni nanga ko yes, ya ze then ne tutunulira let's run it over Alpha Conde kozi wawa kati wa Guinea yes Guinea yaze Alpha Conde baji baba denga bwe bati abasodo kwatenga baji abala nyina kusigalanga mbajukira waneno pola mpola ngamba kugamba relationship yaba na abantu abaze yaddo baddo sose nuko na mwaka sose ne kandetera shock ogamba ati bali anamu mubabiri musa abasubira okujja ku mukoro era twarabye ko nga president yatuka nga olaba waliwo entebe ezikyali enkalu ekololo mukaseera obutebe wabulabye n'omubaka ambasada wa America Natali yatudde ku bulungi buke ebintu bingi ebiri munda wano abantu batunule ne batalira nz'omukolo nagwetegereza bulungi Natali Brown yatudde ku gulo yatula ku gulo yatudde si nti oba tebamututenga nsonga bamuza wali natulawo nakyali ngamba Tebamu America tebagala mtu alanganso. Waliwo ne, waliwo ebibuzo bingi. Kakala mwali waliwo ebibuzo bingi. Waliwo ebibuzo bingi. Naye botunulira entegeka y'omukolo gye baalowooza. Ne yabaddewo. Singa yabadde embaga iyo wandigambe kanisaze munyongere yo mulungu. Maybe it was due ichibadde chitawanya. Nga kye kyavudde ke. Ichibadde chitawanya waliwo measures ze baateekawo. Okitegeye. Ezisobozesa. Oba mbi yagidde mu moto munyonyi yafe. Ezibasobozesa. Andi kakati era yabadde tajja kujja. Batayina mulale eliye muleta kweko omakala mtali kintu kyewunyisa tali kyewunyisa bayina singa ganye ne bayi tenye seta bana nyo ne weba ne bibi ne bana zato mukulembeze omukulembeze we gwanga aba muntu muki aba muntu mulala e na ye omuntu wotu kilo teke kembaga nga ne ntambula ya abantu abana jja ku mbaga yo gojo okubawe moto ke baleta ne nge mbaga yiyo gundi onabera ku mbaga kakala muntu ye ne kasontera mafuta mu motoka kuba mwaka fana nyinda bika yo mukoro Choga matino omukuru ogogoba kubanga president ndashimiye yaze ogogoba kubanga mukuru bona abaze baze bana no kasha mubaze nga bakitana bana agamba ki era bate kokuba bayo bayo kubidenge simu agira wali kagamoja si sobola si sobola si jako ja si agamba na jako agamba katika kati ya bana chechi nzo bana laza la si jako eroja si sobola kujja nawe kakati ngozi jembo lonkole ki singoli yala ide nandi badde chakwera Nei naga. Kanze na chakera mupia. Naye mupia. Era bo tunulira malaka. Alfa kende. Alfa kende we bintu byonna. Omwana atadde we mbera. Yeye katono nyo. Mbapia kya baze. Sigundi ye kai yaze. Owe Burundi. Ndashimiye. Everest ndashimiye kai yaze ku mapia. Wao. Bozi ta. Bo tunulira ne Tanzania yeyo giraba. Odo suluhu. Naira. Zu yali akabono. Alasi beno. Okula ira kintu kirala. Okula ira libasanyo ligatta abantu bonna. Okulayira liba sanyo litaliko gamba nti kanange kaninde omwaka ne wewe abadde wano jjo mukama munowe mutambuze ensonga nga mwina n'embeera ayiba yagala obaga ttawamu awutani bali tufuna ekifaananyi nze njagala bw'oddamu n'ondabira y'ekifaananyi nga ba president ba East Africa bali wamu bwe bati
Ona bakati n'okutula obutuuzi African Union yegenda kutula ntugenda wa tugenda Addis Ababa wali headquarters zaabwe. Ojja kulaba omubwa atula wano mulala atule n'endo okweyagaliza kususi. Okweyagaliza sikwe kususi. Ekiri wano ekinene abantu babeera mu bukulembeze nga tebamanyi kiki balina kukola. Ngoli mukulembeze nenga nawe otudde nenga ekyokola tokimanyi ne bakulonda nenga kitoma nkikyo olina kukola. Omuntu ajja n'alonchinga manifesto mu 2011 n'akolaga byagenda okukola nti enguzi tugenda kugijjawo Uganda egenda kubanga eri kati mu midiya muzino bwezi ti evudde mu bana abankuseerezeeko wakati nalayira emyaka emirala 10 nga manifesto gyagira temuli kituukiridde kati kitegeeza ky'oba oliko nga tokimanyi. Oba osobola okukyogera naye nga tomanyi kiki olina kikola. Naye nga kati Africa etaano gisobola okukolebwa. Obako wootuuka ne bagamba ku myaka gino etaano tulina bwe tutuuse ku kino. Nga teweewoze. Nga kaakati kankuwe ekyokulabira. Omusajja eyafudde awumule mirembe. John Pombe Magufuli awumule mirembe. Obadde ogenda kuswaza abakulembeze ba Africa. Bajajjaabo b'osanze mu ntebe. Obadde ogenda baswaza. Era wabaswaza. Wumula mirembe wabaswaza. Ebango omusajja emyaka etaano ebintu bye yakola. Uganda mu myaka 35 tebikoze. Buli kamukali awo bwe katyo obukolero obuliwo oli omuntu ajja amakolero tugakoze. Amakolero gonna agaliwo tewali mwana wa munna Uganda ali awo gugamba mbunno. Gundi ye manager we gundi okoleka nga mwana nga mulangira. Ava muli oluki lulangira bwe batova muli olulangira. Ye fabetika. Era bwe tika nofune 10 zo mmeka 3. Ne eh waliwo mwala bamwe. Nenga kuliko omusoro. Mwale yakubira kaona namba kweli. Mane sente ze NSSF nze kati nazivako. Nali nkola ku CAA Yosef Aviation nga ntereka sente zange empitirivu. Wakola nakolayo. Nzize sente zange zonna ziri eyo. Natuuka tugamba naye mutuyisizeeko ku sente ababaka ba Parliament. Wakola ku kampuni y'ennyonyi kisawe ky'ennyonyi. Nzize nakola mu Yosef Aviation. Nakola mu Yosef Aviation n'enkowa mpozi. N'enkowa nga mpulira mpozi. Kyali kiki nako? Okukola nga bw'ogamba nti ngenze enkola. Nakola na mu bitongole bibiri nasooka ne nkola mu bad control hazard. Bati mbate njogeranga ne kai wisdom nga ngamba nje kisawe ky'ennyonyi kibi nnyonyonyo ya poti ya Uganda mbi nnyonyonyo eba nungi nga togendangako mu nsi ndala nga South Africa nga togendangako mu nsi nga Kenya naye bw'obanga gy'olaba yokka eba nungi kati yaha naye bw'obanga ogenze n'olaba ku birala eba mbi. Bino tetubikola nti tunafuya nsi yaffe n'abakulembeze baffe. Mulabe ekituufu tuleme kubikkirira. Kubanga bw'obanga oze kino ekisanja, pulezidenti amanyi ekisanja kino engeri gy'akifunyemu. Nti magye gaamuyiirawo omubiri ne mukulayira gaamuyiiriddewo ki omubiri. Yes, mwakoze bulungi security wise Uganda wetik ziduka naye akulebe tebikyakuba bannayuganda abantu batunulanga edaluli twagiranga n'okudduka mu nju yiyeze naye kakati akagamba ekikaki balabe bagisome nako balabe ennamba eziriko ekitaliwo bekkaanye kiki kyebalaba yaffe ya mulasha bayinza okuba bagamba muno ezaffe nenga zavudde rasha Putin yazitwaziseemu bwazisi zimale ziddeyo. Bannayuganda bwe batuuse, si bannayuganda bwe Afirika, Abafirika bwe batuuse, kati magezi bategeera ki ekigenda mu maaso. Lumanyo. Nedda, Omuganda akugamba kye wajja okulaba okyekkaanya. Amaaso g'omunyage kukkaanya omunyage. Abakulembeze ba Afirika bonna. Walabye bano abavudde waggulu nga bakolera. Nanga tono eziganira mu gundi, nabirabye byonna emiguwa nga tegivaamu. Nabirabye byonna. Sina kye saalaje. Nze nabadde buli kimu nkitunuulira ne nkola ki? Naye obukodyo walayo bwakozesa. Obukodyo nabulabye. Naye ekikulu si bwe bukodyo. Bwe tugenda okutunuulira okukola ki? Okulaba. Ekikulu Uganda eyawamu y'eba etya nga tonnaba kuteekateeka kugatta Kenya. Mwe kakalamu. Bwe muba nga mukyalina omukulembeze asobola okukola speech. Speech yabadde nnungi eyajjo pulezidenti. Kituufu. Bw'ogerageranya ku speech zazaakola. Ezaikulashi. Bagamba Ganda. Kiki? Omukulembeze mulamba. Kiki? Ensi zonna n'ezo Europe, pulezidenti mutuufu ku bazungu, bw'otunuulira ezo zonna zi Europe, tukoppe bulungi bye balina, ebintu bigaana. Naye Ugandans bali wamu nga bannayuganda, tebali wamu. Bababba, babatta, n'ebirala ebifaananako bwe bityo. Kakati mu kino ekisanja ekipya, mukama wange, tukoze tutya okulaba ng'ensi ekyuka, ensi ekyusa etya? Obubbi buno bufuddewo butya? Obugenda nga bukula buli ku makya, buli lwaggulo. Abaana ne batuuka okugenda mu buddu ne badduka ne bagenda eri nga ne gye baddiso bataddeko omusolo. Naye ng'omusolo gw'obabbyeko eri, eno tugirina kye gukoze kye tulaba. Gw'obaggyeko si gw'obabbye. Gw'obaggyeko. Akatikati era kuba kugubba. Guba gubbiddwa bubbibwa. Buli w'otunuulira ekintu ky'osuubira nga si ky'olaba, kitegeeza obubbi.
Weno yensedi mwa mubi ya kumbe misana natambula na agenda. Babbe, abantu mwa mubi ya lubiye fundeko. Bali mwa mubi solo wawwe. Bali mwa mubi ya wawwe. Nene, solo babibwa. Atebi sila wate kila operation zidi. Katero diwe wade kule. Chino nenga atebi solo wibasi. Ngo kubibwa. Kato mtu onamu gambo chanti kulikaba babi. Nga atu kulikaba tukume chilo. Katuwa mjunga tuwa sebo ilunga bakuma. Atebi solo babibwa. Kakati ensi Uganda. Tuja hagara kubaye yafu. Tujja genda ku Kongo jitwali mangudo nge wafu waliwe ebinyo ekyo nedda alama alama hini tujja kusigala wano ne tukoze tucho kuuma wano abaganda bali wamu n'abasoga bali wamu n'abanankole bali wamu n'abanalwana bali wamu n'abakyulu tuli wamu fenga soko ogatte otuddizeewo ebibiina by'obwegasi ebyaliwo bajjajjaffe ebyabayambanga okubeeza mu nsi obulungi tebabanga bagagga nnyo naye nga buli kimu kye bayagalanga baakola ki baakifunanga. Bukera kumacha presidenti ya gambi mbwe somero, umisome sagubana kwatako, nga sima nyago vyo umwana. Kakati mboro, mkungu chayi no umwana asomera mu UPD, tali yo. Bino binyigiriza bano fabaji, abanku seratava uwa msolo umundi, fetu singo uwa msolo umundi. NSSF wakusala, umkozi wa government NSSF tate kawise. Ogeno tuka yunga tazidi yo zagenda, nevi la lefana webiti. Aha kule mbeza abazize, baziru abutagane, baziru wa nakolantia. Nenga na uwe njini tebaba de comfortable. Au, chechi la ganti yaba de comfortable. Babi chitapati hapa ntuwa namba vili. Kuminomu ni bagamba tuja kuja. Atena haba haba zinde bagamezwa ni masindi kabantu wa. Tandu kukutunuli le minu ni president za zala ira. Ogenengo utunuli ya baani haba wagenzenga wajja. Tunuliye udela mabega. Mkula ira kwa kapaka mtesa nga president wa pasoka. Haba sajja mkugani terimu umkule mbeze wa Afrika atajja. Yali hali meridu wa ulemeridu wanga ainachi muga hanyichi yao makine. Meka tichibadde, tichibadde cho, tinajosi mzinzi kwa amani nyo. Kalaba ntunga tibasola kwa hivyo. Abasajja abenu, bulishitu chiba setting wa mani nyo kwa jucha. Nafa wafili katika. SOP zajja, uteka wanti tuinza kwa tutie chitu, singa wapa wabudle uche. So mkule mbezi na soo, omutima, omutu haini omutima guwa omutu, guwa mune. Taso ula kugama ati nochino changani. Wacha kagame yandi wada sindika? Kagame yandi wada avira wu. Nga chairman wa East African Community. Ni chairman? Yes. Yandi badavi. Na ye, nga tunaba kutegira. Ye liyambo zi jitwa tunyumie ya gashunga. Nti, solution ya ntufu ye chie ye chie ntunga chie. Nini ulide nisi wagena ke Rwanda? Bo hii gila mungu angali ya Rwanda. Oli hii gila mboti vete. Utani kila uko lebe dana chie. Ino, sindala. Kwenu. Ngo hudu kwa ntula vye gate. Ni nga wana bambu wa batambula batumila mtumezi wa ntula gena direct. Musulu moja. Tiba chuka tiba kula chimu yom akona bukoni. Bibozi bozi. Abi be na wo entalo za zizi. Gundia tu singa gundia tu singa. Azi ni mbuba tiba ina pisa kumbudo yegua movi. Ah, pisa pisa balina. Pisa balina. Pisa balina. Ati pisa ni zaidala. Sigeze baba kundi. Nina muna katambi. Madens jali romu kubo. Nensango musajja. Ngabambi ba muriko. Omanyi mu manyo gama anti bagira nenga makanko ate binombira be olutambiru ero obalengera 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 kakati na amaji UPDF ya feyo jiraba nze mbadde nyikaka saba no mu Africa iyi biga mu maji aga nyo kuba aga ine mpise nunji kati abo simanyo baba fe baba de wali baba atidda baba de bayina gwa kirabe bagala sente kakati ensi ya febwe bange tambula bwete twetaga kuchusa twetaga kuchusa buli kimuchi benga kirungi UPDF yo kiria security yo kiria kakati ebyo bufuzi bya febi bibi debita leadership si kizibu cha Uganda yoka kizibu cha Africa yonna kizibu cha ate yabaddage era ne bagala mugulu ya ati bi ebyo ze kati nkulaga tutunulide kakalamu njagala tuve ku bintu bya gundi yakubye gundi edikanze ya wasizo mukazi omulala gundi yakubye mbaga soka tutunule tudeyo tutereze ebintu ebyetaga okutereza ebintu nebintu bula mububa buntu butono na tuina gamba kanu tukakole kati president Museveni kya soko kutegera bwe mukodi okusobola mulemeza bukulemeza ekyo yatula na ati designing na gamba kati constitution yoka soka ejikole yunang empo buyinza bonna Parliament abaka bagenze katuina abaka bitana abili mu mwenda bonna babo bagenda genda neri ndo ja kumbulira abamu babadde tebanda bana kulayira nga batutani ngo gamba mukama ne tutegeka wana akalulu mu bakata ddayo nenga abamu tubalonze tukola ki tubagala so aba ayisemu baba bakaba namu abagenda okulayira mbagaliza birungi naye mutegeere ki kye majjo kola obuzibu bwamwe tebusumbu bwamwe mweka naye terima abantu abasinga kibasumbwa abera mu bukulembeze abera mu buyinza abera mu kifunga tamanyi ekifo ekyo kikola mulimu ki eno parliament ya Uganda
cabinet ya Uganda ne Africa ngojeko Uganda yosanga mu muntu nga atudde mu kifo nga bachi creatize ku creatize ku bila konsibi ya muwa musoronga te china makuru nga te kirina tate katikiro mumyuka amyuka no mumyuka wo kusatu na yengo oyo wali we binyi byateke dwo kufuna tayino kuba ne moto kabwezi ayino kugira bwichi ne bila libigendera. Yes, si yosanga mu makapa parliament nga ina iPad yakamenye kozesa nenga wali abataina pads za mpumi sat. Ochita olabe nsimwe tuli kati twetaga kutereza tusomese bana bato abakulu bali abagenze bakoze eki nza bavubuka na bebaza nnyo mukaluluka no nalaba zina kugamba natambula akaluluka no nga kakugwa ka 18 January nenga kase changu nandi wangamba wali mu Buganda nze ye nali sobola kuvuga tengende mu akola tengende wa nenga mikwano janga abali nkuba kele so ti chiri chiti anta chiri bwe chiti eri chiri chiti ati ngendo uli de bisomo angu ngamba yiye. Era abantu tebabalimba, tebabalimba. Waliwo obusungu abantu bwe balina bwenjagala muzeeyo. Waliwo abantu abamu bomusanga nti kakala mu musajja Muganda agamba nti abanaakole gye batufuukidde ki tukijjewo. Abanaakole nabo banyigirizibwa nga gwe bonyigirizibwa. Wabula just kali kantu bantu baali batubokka be baliko mu mbeera ey'enjawulo. Nene baleetera ne bali abalala abamu okubakyawa. Nti awa abantu kola bwa tete kubanga bwanje waliwo na abana abamu abafuna emirimu noga naye ono yagufuna atya nga muji yaddala nga Baka omuganda kugamba nti gwakanga musana kakiro takola ki kakiro tabulamu kakiro tabulamu nemwe musoke mutegeera amanyi gammwe geegaliwa sentula amanyi gayo geegaliwa era n'abakulembeze ebitongole ebyamagye na biki musoke mumale okulyalazinga potential ya sentula. Bwe muna amala ekyo mujja kufuna solution entuufu ey'okwandolingamu ensonga ng'abantu temulina kutta batte. Nti buli abaana beekalakasa nti babatte. Munange mujja kutta mukole ki? Mukowe kubanga nammwe wano we muli. Ate temusobola kutta ne mubamalawo nti musigale nga mukoze eki? Bakugamba kana akalo kaliko nannyiniko era wali atunaalaba. Nze nagamba abavubuka. Kwekalakasa si kyo kiyinza okusolovinga ekizibu kyaffe kye tulina. Bwe munaakola ne mubaka luno ekagaana Katonda ajja kukola omulimu ogugwe. Okay, olina akantu k'oyogeddeko nga tutandika aka Katonda w'omuddugavu. Yes, African God. Eyo topic nnene. Eyo topic y'oluyambo. Eyo topic nnene. Luyambo. Katonda w'abaddugavu. President yabadde akutte ekitabo yakutte Bible naye nga eriko ekigambo ekigamba African Bible. Iye alayiriddeko. Watunudde n'olaba. Nalabye yebikudde bweti nempewo egifuuwa kati ekintu kino ekyobwa Katonda omanyi mu mateeka agafuga ensi nja kubulira n'amateeka gano lwaki baagaleeta ne bino simanya demokulasi abasajja abaategeera demokulasi kyeki tebaamugoberera baamulekera awo ne bamukweka abategeera abasobola okudifayininga the term demokulasi baakitegeera mangu tebakiziikamu. Ekigambo demokulasi bakikubuuza osobola okinyonyola mu lulimi lw'olunansi bajja kugamba nti yenfuga ey'ekimemete yenfuga ey'ekimemete yeeta omuzungu ensi ezaakolonizing bwa Britain bakidifayininga mu luzungu ensi ezaakolonizing bwa Bafalansa kyanyonyirwanga muki mu Lufalansa ensi ezakitegeera zaalina we zaakikola ekigambo Katonda Museveni gwayogerako amukuumye wano kankugire yebya African God. African ye Bible gye yakutte. Yes, African Bible yabaddako. Waliwo ebyama ebikusika, waliyo ebyama ebinene abagoberera omukutu gwa kakalaamu bye mujja okukkaanya mutunule mutegeere ekibonyabonya ensi bantu butategeera Katonda na ddi lwakola na biki byakola era abikola ddi bwe munaategeera Katonda wakolera na ddi lwakola n'ebintu byabikola atya mugenda kubeera mu nsi eno mugyeyagaliremu. Abantu bemalowooza nti bali babeerako okutuuka lwe balifa bafe nga mmwe we muli so si mmwe mufe bo basigalewo point oziraba abaana abaafa wano nga mu mwenda awaawaawa mu November bali bangi singa baali bamanyi Katonda bandibadde we bali gwe bataagala yandituuse n'avaawo olw'amaanyi n'obuyinza bwa Katonda mu speech ye His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagambye nti ye akkiriza mu Katonda amufirika wabula maama ye mulokole ye asaba we lwakoze eki lwayagadde kubanga amanyi Katonda era ekiwangaziza Pulezidenti Museveni ku bukulembeze
Katonda. Katonda w'omuddugavu. Katonda w'omuddugavu. Ya tia. Nchiddamu. Ekiwangaziza President Yoweri Kaguta Museveni ku bukulembeze. Kubanga amanyi Katonda w'abaddugavu. Ya tia. Katonda w'abaddugavu munene. Wabula Katonda w'abaddugavu. Atandikira wake wammwe. Ewuwo. Mugwe. Obwakabaka bwa Katonda butandikira wuwo. Munda mugwe nebujja nebugatta famile yo nebujja nebugatta ekikaacho nebusimbukaawo nebugenda paka ku kitikiro kyabo njogera ku bwakabaka bwa Katonda sogera ku bwakabaka bwa Buganda umanya abantu balina angu ze bamanyidde kati oyo watu ja ku nsonga za Buganda azitema nazisuula wa nazisuula wali kati njagala okubalaga Katonda n'amanyi ga Katonda n'abaana okubona abona n'okudaga n'okukaba okufa okuyiwa omusaayi byonna biva ku ki Laini ya president ya gambie jo ya badentufu Katonda wa badugavu Munene akole ya magero Oyo Katonda wa badugavu Ya alete daba zungu kubanga tebava wano Siku samiro kukutuli Ya alete daba zungu Echigamba kusamira techiri yo Na kugamba echigamba chupachita kusamira Kusamira Nelibi nabi ya basawa wabichi nasi betu ina wano Uganda kumi nevisa Bo nate wali achimani, bauza kusamira, wengaba samize, wengaba samize, nechili chigambo kusamira, sina chabu ganda, chigambo chaba soga. Ok. Yes. Katonda wafe, asimbu nda waka. Buli mtu asobola okunyonyola Katonda mwunga buwamani, mwunga buwamani, mkwano, buli mwunga buwamani, mkwano, wengutegero wange, kufuna labu wange, mwunyonyogira wano, wesimu kwata wano mugundi. Tadja, wesi mkuba kwa nukalu mkua wawo tewali guni Nina mkua atakukutu, ni Katonda bwacho wali Mnyogira, mnyogira Kakati mwe nabani mbibu wakufa mudu bete bedie Netutu ukano uruwa tenonga naba Ntube troza nti bama nyika Katonda Bagenda mtu nyonyura, bapasta bujingo Basa nyonga Aba sumbabo naba singa Ngata aba si singa la lai Ani, ako singa na bani Baga sobo ngobu ansi Kakaramu Ebintu bya Katonda binene. Bino obujulizi obuwandiike. Bwenina basobola okuwa abantu ne babulaba. Okuva ku lubereberye lw'ensi. Naye sirowooza nti abantu basobola okukyuka. Ne batuna abasomesa Katonda omutuufu yaani okumala emyaka ataano. Okufaananako ne Muzeyi Magala. Yakugamba bwasanga omukole n'amugamba nti nno Mukama akoze ki? Mukama akuntu Mukama akwagala mubuuza nti omusanzeewa. Yewe bwe ngani Katonda obuyinza boko Katonda bwe buliwa Katonda buli muntu amusaba era Katonda awulira buli muntu naye alina amakubo ge yateekawo nga gobo okwata lino kiba kyangu kya kumutuukako bwana wenyagala okutegereza nti abantu abakkiriza mu Yesu Kristo n'abagoberera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna batuufu bamanyi Katonda Just ya kantu wakabale mesa kari katono nyo Nekaba uranga kuka pange bupanzi Nebata sora kubanga bate gira Nti abubo nabali banabi abadja Chite gize chile chiba letila kwa uli wamu Musigalanga mugwe bedede chamwe Neba ni musigalanga mugwe bedede chamwe Nenga musigalanga mulibatia Nga mulibumu Katibobu chiliwe chadja Chate kauna antaru Nga nechidja ne mulibede Nti Nabi Muhammad swala lewa wale wasale babu yali Abude mbula mugwe esenu Echibi ya chimu nechigama ati Abu Beka ya mkola chi ya musikila Kutina futu ina kukuenda nani na Abu Beka Nivagamba Nivagamba anti Anti katifuinga haba suni Tukiliza anti Nabi Muhammad wa yagini Yatule kero mbaka guni ngo musikawu Nivagamba nivagamba anti Atefe Khalifa Aligia sigala uu ngani ngo musikawu Nivagamba batandikira au nivea ya ulamu Ne tichite kawon taro Kitegeza olyomu baka oli eyabatu makatonda ye mutufu okusinga bonna bano bali wo mubigerebye Kitegeze kakala mugwe bonno kitegera n'abagoberera bajja kukitegera gwe bo bato kitegede te bajja kukitegera Mfuna nti Nabi Muhammad ne Nabi Isa Yesu bonna batufu era abasabanga bayita mu Yesu batufu n'abasaba nga bayita mu Nabi Muhammad swala lewa salama batufu kubanga abashia n'abasumi bonera basinzani Nabi Muhammad oli bakiriza ati Allah ye munene Allah yani ye munene Allah akibaru Allah akibar kyekimu kyekiri emunewa ne mu ddiini ezisigadde n'owulira abakatuliki biri sitwala empanvu Katonda omutuufu yawulirawo mu kusomesa abantu Katonda okumubuza abantu kipange ekivumbulwa abatono
era bakivumbula ne baba banja ulo kubalala abatachirina che twagala buli muntu akiigwe lero akimanye ensebere mu emirembe abantu baleme kubanga beyagala bokka ngomusumba bwanagenda nakula kiri yagenda kubbirako abantu abere bulungi ngomuntu azani ndi video ngabala bali bubi osoneseza abata abantu takasimanya mugenda zimba gusimanya kanisa simanya mugenda kola ki bwe bagendo solo ogenda basalira ko bizigo basolemu namwe ne mukera kumachapa mine mukola ki ne mugenda ekitali kibiti mba munonya yo subi naye abantu babulide katondo omuntu ofu sigenda zimba kanisa nja kuva musinga sijizimbi nenga amasomeseza katondo omuntu atenga sibasabe na kimucha 10 sibasabye basa ya mwenti mukole ki mumpe mubirabire kubwerere mubitegere nogo gukole ki nogo kugwengo omuntu simwangu wakulimba otegere katondo omunonya otya mugwa katonda abo mulubereberi ebwo njagala kutegeza bigambo byange bino kakalamu nasoka ne nnonyereza ku science ebintu byonna ebya science n'ebikwata n'ebiteeka wali ne tunulira abasajja abamu abakugu sajja bamuyitanga Mendel Gregory Mendel Gregory ye musajja omu ku bakugu abamenche bayita genetics nti jini zeno ne jini eno bwe zigatta wamu kati zinaleero zizikola bwe ziti ne kikola kino omuntu neyegatta sperm x sperm y bwe yegatta bwete ezaala omwana nga muwala abalongo tobazaala bwe nena geza ako kunonyereza lwaki dende mulago nakolo kunonyereza mulago abazadde abakazi abazaala nga omu azadde mwana omulala azadde timu omulala azadde musota basukka 15 omwaka 12 mwabiri naye nga mu science 12 mwabiri iyo tatuli mu 2 mugumu report je nafuna emulago abazadde abakazi abazaala nga azadde abaana babiri omu nga azadde timba omu nazaala omwana omutuufu bina bintu boyogera abantu balozo batebiliyo naye genda yolabe olina zala kitimba naza tujagenda tutoli uguno sibwe mukutu kuoli tujagenda nkulabe abantu abazadde timba abantu abazadde misoto naye nkubuuza nti kakati gwe bobanga muli mukukaya na muli muntalo ze dini mukaya na mu genetics cho mu kisomera wa spam chi jini zicheze zegata ne zala timba oba ne zala omusoto kitegeza science ya katon kakati che kiliche nakugama nti kisu ebintu ebyo bisuka ku science nebida mu bwakatonda ebintu binabyo labanga technology na bichi bwakatonda chovula ba ni wano mu Buganda wano waliwo mistakes ezakole waliwo abantu abamu abaluza nti balwanyisiza Buganda bajikubye bajitadde wali kumbe katonda yachusa buli kaseera achusa position ekyabantu bakimanyi katonda achusa position achusa ebintu mu ngeri ye edda bazimbanga embuga za katonda eze nyumba nga bazizimbisa subi n'ebintu ebirala ne kati bagizimbisa tegula kubanga amagezi agakole tegula ga katonda yagakuwa n'okola ki n'okola kakati abantu abatamanyi katonda basigala mu bwongo obwedde obukadde ne baba nga tebategera katonda yaani sabakaki nji African Bible ebera mu bigambo ki ye kwasa katonda ono gwe tumanyi owaffe gutendeeta mu lubejeberye Kurani entukuvu etulaga bannabbi 55 abakoze eki wabula nga bannabbi bana basukkulumizibwa bannabbi abo abana buli nabbi nabwe bw'ekitabo ekikye ekyokulabirako nabbi Isa Yesu Kristo bamukwasa ekitabo kye bayita enjiri enjiri kye tuyita enjiri onfuna bulungi ekitabo kimu ku muntu atya mugwa katonda mubomo yombelebeli katonda yomu nakwate ekitabo ekya Qur'an nakikwasa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye Qur'an ki ibikuvu nakwata Daudi namukwasa Zaburi kitabo ekitongodde nadira nabbi Musa namukwasa ekitabo Tawlati Tawlati wajiyojira biyeko Tawlati omanye ebirimu Bible embelebeli nika tusijaga manti Bible ka enjiri embelebeli kubanga Bible atacho kirala Bible mama mother of books mother of all books kitabo ekyatekebwa oluva nyuma nja kulaga ebitabo musanvu ebyava ebyatatekebwamu ebyali mu bizabu bwa Katonda n'ebitabo 12 ebyajibwamu oluva nyuma n'ebistaru ebasala ku kitabo ky'Obadiya mu Bible abalokola abagobega bajja kubulira nti mu Bible ekitabo ekisinga okubaamu ekipi ekiriko gundi emu chapter 1 nti kitabo ky'Obadiya ezaaliwo empapula ziriwa era zaali kooki ke kaseera abantu bategeere baziba nja kukubuulira ne bwino omutu nga nkulifaalingira omanye ebintu kati y'abantu baga asoka akulabya amazima galiwa bagala facts siri propagandist senoonyeza byange
sino nya kunsinza simanyi diversion sino nya kunsinza sino nya kungulumiza wabula nsaba abanyoro abatoro abaganda abasoga banya kigezi babenga bagoberera omukutugo bategeera amanyi gakatona ebitabo ebina byokugambye byalimu obuyinza obwenjawulo n'amaanyi ag'enjawulo kyekyabituukako bw'olisoma ku kitabo kya Tawulaati ojjanga n'oŋŋamba nti wammadda Tawulaati kiri mu Luwalabu bw'osomeranga ekitabo kya Kulaani ate Kulaani kiri muki ate Enjiri kiri muki kkiriza mu lubereberye bwabyo okkirize nti ebitabo amanya gaabyo geego kubanga naye mabega tujja kuddayo tuvumbule ekiri omanyi buli wetukola ebintu bino wabeerawo abantu ababa bakomentinga wansi awo era bebaŋŋamba nkukomyeyo so balina ensonga lwaki baŋŋamba nkukomyeyo kubanga bakufolowinga ne bamanya kikyoli naawe amanyi era ng'olina kyosobola okukwata ng'otegeera omulundi oguddako wasinza okukwata nga tukwata naddala ku topic gye twakisimbudde ne Simon Peter Sabakach osobola okugenda wansi awo n'okomentinga aga kakalamu Sabakach waba akomye ku mulundi guno tukwate wano oba kino yakikozebwa ati n'oluŋŋamya n'otereeza n'okola advise yo mu mbeera yonna yonna oba n'omusiima nakyo kisoboka baali bansabye n'ennamba ey'essimu So eche namba tuli kiraba tekiri sina specialization kweli yako sobolo kupata ngo WhatsApp oba nokubajina kawo ya business bali mzee ina malira ali ati mzee ina malira jali kaina bizwali bulunji abaina akunsonga zo buwangwa mwena mwena musaze muke kirimi katono reso nga tutwata nisenda ye mzee ina malira atenga buli tukwata kunsonga ne Simon Peter Sabakach kunsongeze zebuziba bachita za buziba saka kola nsolini munyala ni buziba kale ya denti gaba mazi wakati munyanje eri mudolwe ngeza kugamba ebyo bikusifu bikusifu ebyo atuya ne mzee na malere asangibwa bukunja si ensonga z'obuwangwa agala okwebuuzaako ine bikutawanya nga gwe mzee na malere wali nnyo kwate nga akuyambako enamba esimu nno nabya obutamanya katonda tujja kwa tujiba amasa obutamanya katonda kyekireetera abantu okuloota ebirooto nena atamanya yaluusa eki kitegeeza ki nga katonda amwerulira amugamba mwana wange omuntu aloota ali mu nnyonyi abuuse omwalo otaava ku lusozi agwa ku ttaka omwalo otaali mu nnyanja bbira omwalo otazzeeyo ku ssomero akola ki asoma omugalo otente zibatomera n'ebintu ebirala bingi kakati we tunaaba tukutte ku katonda nga twagala okusomesa abantu katonda so tugenda musooka kutumujja eno kubanga waliwo abantu abaali basala n'okwavululira ku birooti gye kujja nti byonna byagwa katonda byonna byagwa katonda agoberera ebyogwa katonda kitegeeza ebirooto abiina kati obuyinza bwagwa katonda ebimu ku bintu ebiraga obuyinza bwa Katonda n'obwakabaka bwe ebimu ebirooto kyekikulu ennyo n'abakulembeze abatukulembera baloota so ebino byalala byetwogera bibadde byekuusa ku kitabo omukulembeze kyeyakutte kyesaizi gendereza kukiwala onoonsonze nakugamba ekintu kitunuliranabadde ndaga ebayibo nga ndaba yebikula neŋŋamba ayinza okubakutte ebayibo yenu nabaddala nesategere nti yadde African Bible era ojja kula waliwo ebintu byejja okwekkaanya tugenda bitunulira Bayibuli eyaliwo mu 99 eyawukana ku Bayibuli yaliwo mu 12 eyawukana ku Bayibuli yaliwo mu 2010 eyawukana ne Bayibuli eriwo mu 2021 ojja kugenda obyetegereza ebitabo nze nja kuleetera Bayibuli enkadde ne zino ntuleete n'ebitabo ebyenjawulo byayogeranga biki ebyalimu amazima ameereere kyannaku nnyo ekyo kwasenako n'ebintu Ssaabasajja awumule mirembe Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri mu kitabo kye kyeyawandiika okuvulibwako obwakabaka bwe Description of My Kingdom bw'otuuka mu libraries babijjayo mu bookshops babijjayo oli akwata sente n'abijjayo omulundi gumu n'abijja ku katale n'atekawo n'etteeka ebiddayo n'ekigendererwa ekyobutaagala abantu bategeere mazima nga bifumbekedde mu bitabo ebyo kakati awo ensi eba eragawa ye kabaka asobola okuwandiika kyatayagala kiwulire n'akiwa mu katale lwaki yakiwandiika yes. yakiwandiika kubanga yalina ensonga yeyayagala abantu bategeere ate kwe nazuula nange nti bannansi abamu ebitabo tebaagala kubisoma tujja obudde obulaba babulina kati tujja kubibasomera tubibawenga bo babiggweki ate mu bitabo ebyo tetugenda kubawafagala tusooka ne tukola peer review yaffe ne tugamba nti okusinziira ku kino ne kino kyeyawandiika noono tebikwataganidde wano
ebintu ebiri munsi waliwo enkomerere mpange egenda maso munsi naye abantu tebamanyi waliwo enkomerere mpange egenda mu maso kunsi abantu tebamanyi naye nga wallahi mu mazima ga Katonda si yeri enkomerero gye walaba gye wayogerako eya oli omusajja yateekawo ekibiina the Ten Commandments movement for the Ten Commandments of God kibwetere Yosefu ntinga eno yonga mpange erukiddwa kati eyina emyaka 13 nga nduke naye abantu bafe tebagimanyi kubanga bino byolaba bavubuka simanya tuli kugundi social media bwevuna kumbozi za baserebu nga abantu bazettanira basagala kipange era kituukiridde nti ensi erituuka ekiseera ng'abaana abavubuka bettanira nnyo ebintu ng'ebyokulaba Manchester United naki ng'ekuba vila liyalo bange bali mu Europa okusinga okugamba nti naye amazima ga Katonda afe abakera ku matya ne tufuuyira omuddo ku ttale tufunamu ki era tufiirwaki ngomuntu yetaaga ogenda omugambe nti munange buli wokwata ebomba n'ogiweeka gwali ekayunge wabakakala mu bomba omwo mulimu ekirungo kye baateekamu mu kadagala naye ng'ekirungo ekyo bakiyita batya tebakayita glyphosate ti glyphosate oyo kyeki nti glyphosate bye bimu ku birungo akabinja akapanga okusanyawo ensi akatuule mu nsaato mu ggwanga eri Amerika kye kateekawo nga kipange okusanya wensi nti buli okwate bomba n'ogiweeka n'ofuuyira omuddo ogwo ne gufa omuggo ogwo gulimu ekirungo kya magnesium ogwo gw'olaba ekikuyamba okubanga muddo kino kino kirimu magnesium ne manganese bw'okifuuyira ne kikala kitegeeza kivuddemu manganese ne magnesium akoze ki avuddemu kakati ng'ettaka likola ki ddyo lifuna ekirungo kino kigenda mu ttaka ng'osimba w'ebinyeebwa manganese oli eyavudde muno ne kikala agenda mutaka muli ekirungo kiri ekya glyphosate kigenda agendamu bw'olira ekinyeebwa kiri ekirungo kiri olibo kiriridde mu kinyeebwa mu kukirira mu kinyeebwa ekyo ky'olidde naawe mu mubiri gwo mulimu ebirungo na magnesium olina ne manganese kakati naawe bw'olya ekinyeebwa kiri ebirungo bino naawe bikuvaamu we bikuvaamu ye sukaali atata oyo gw'owulira te sukaali alinga sukaali bannayuganda bafa simanya bakubagana emmeeme amagumba geekuba simanya zino ennyingo zaabo tezikyakwatagana ke kaseera abagoberera puroguraamu zino zonna ezibeera ku mikutu tusobole okutandika okuba nga tuzimba Afrika yaffe Afrika tugenda kukola tukulaba nga Afrika esigala nga y'amaanyi egenda beerawo etya emigi gy'emito gye gisobola okukola okukyusa Afrika gino emikulu mugireke kati okaayana n'abantu mugwe ku street abaana abavubuka mufe naye ng'omuntu abakaayanya emyaka gyabuzaayo Katonda okumuyita okumutwala tegiwera abiri kakati olwo kiki ekiba kibasa tugambe era Katonda bwewaffe anti Katonda tutakukuuma myaka 7 wawulirako ekyombo kya Nuuwa omulembe ogwo ogwazikirira ogwa Sodoma ne Gomora gutuuka ne guzikirira mulinda omulembe nagwo gujja kukola ki kubanga Katonda yakola biri nakati waali naye olwokuba bambi abaana tebamumanyi baggwamu mangu sibi nebagamba ye bannaye tugenda kukola buli kimu kijja mu budde bwakyo obutuufu Katonda takola mistake bana basigadde bakola mistake bingi betugenda okutunuulira byama bingi betugenda okuziikuula nsaba kakala bwe banaakuvuma nga bagamba ebyo byolesa tetubyagala tebasobola kubanga baleke tokaayana n'abantu naye amazima ge gajja ofuula abantu abaki abeddemu kaseera mutegeere amazima okay olw'obulungi bw'omuntu oyo okutereka ebintu mu mutwe obulungi tukuwako katono solo kuba tengo jjukira bulungi Katonda tugenda mu basu yes, mu abaganda Katonda wammwe atandikira wa ekuna kubuuza lwaki ku mubiri gwo wano waliwawo ekundiro lwaki lirwawo okuziba ekibuuzo ekyokubiri lwaki akawompoko nako kalwawo nga kakuba Buganda eyina ekkundi Bunyoro eyina ekkundi n'abanyala abafe anyway twagala kukoma wano onaku olwaleero olw'ensonga nti ekkundi lya Buganda liriwa waako ono gwetubawa wa kisajja kikawompoka Buganda kaliwa wakusiikuula wano ne wali n'osooka ate ng'omutegeera Bible njagala singa omukulu gye yakozeseza naye ndowooza olina weetagala kukoona kakati kino kankyogereko katono ebintu byogwa Katonda ebintu byogwa Katonda byabwa Katonda ontegeera bulungi ebintu byogwa Katonda ne Bible obwa Katonda omanyi lwaki omuntu asobola okusoma Bible n'ajyokya ate ekya nakootingamu ng'akyakootinga kyekimugamba ng'ono obundi kyagala nnyonze ku bantu kuba kugira asobola okugamba nti siba respecting omukulu bugimu kyayokyezza ati ekisooka oba mukyamu okujyokya kuba sigwe wagiwandiika
namagisa gadi wandi katogalina na yoli nakaga soma no tegera cho tegedde no chitaputa mungeri yo jolooza ntichi nti ntofu ebintu bekwa katonda byasigalanga bwa katonda eleje simenye tujja chikola ne tusobola kuteka wa makulu masobola kutegerera katonda bo bajja kuletusa tele mtu katugana gamani katonda ali wali ne amakulu gebagendo kwata kagenda bayamba okutuuka okumanya bwa kabaka bwa katonda buliwa omuntu abere uwe nga chikweta gisa kugenda simanya wa musawu gundi ate bangambi wali yeyo ali seri gundi wali wetu nje batero kogera ke simanya matoke nyige tunda gokka ndio science you say just chintu chije chabuli jo matoko kwetu na chiche bagatta ni chogera omuntu agana jawe toke na jawe toke na kawuse no jawe chota tekedwa kujawu nga wali wo moyo gukulaba ne gukugama kino kisusiza nga katonda mulamu oja kutambula tujja kutambula abantu bategere amanyi bobo akatonda bategere nti ne Yesu Kristo omwana wa katonda nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna ba wano mu Africa bemuko bitu ebiri mabega we kigambo ya president Museveni okubanga kiriza nyo mu katonda wa Africa Yesu Kristo mufilika. Yesu Kristo mufilika. Yesu Kristo mufilika. Awedde emirimu. Saga na suka wano onako olwa lero ya Simon Peter Saba kachi tubadde naye nzikiriza olwa obukulu bw'ensonga z'okwatako njaga tubawenga idda kikantono abantu abasobola okwatenga babijjukira nibwe twakomye tetugenda suka wano ndako olwaleero Simon Peter Saba kachi tubeera naye bulijjo tutambula ne Namalere nzeyi Namalere ono ganye ntino yakola ku nsonga z'obuwangwa tubadde tukyogerako nti oba oyina ekikusumbuwa wenawenanga oyina ekikusumbuwa azini weyagala okwatenga weebuuzaako ekugunja si yasangibwa osobola okwatenga ogendayo ayina bizinensi osobola okwatenga whatsapp nga bangu okuba ku namba eri wansi wa screen eyo so kwatenga tukwatagana baganda agamwe nawe nababaddeko mwebale nyumwe balire ddala amanya oluse ebisinga amanya galoga kuona kuna ati nemaliriza nga simu oluse sitambu nesaa nyokola na simu nembera nga sigalina bulungi naye jevujja ja kwatenga nyongera okwatenga mbakona ko nembalaba mujja mwini boxi ne muzaamu amanyi ne mwogera kino ne mwogera kiri so ni mambo ndi okwatenga mu following amugeri mobenda zeka kalam de ansa wakatoya nsi yanga Uganda takumira mpera ku 10 subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.